Henry Kaweso omusobozi omutuuze w'ekyali wajira Namugongo munisipaali y'ekira mu disitulikiti y'ewakiso yasimbiddwa mu maaso g'omulamuzi Martin Sikiria owa kkooti ya LDC Makerere n'asomerwa emisango mukaaga egyekuusa ku bufere. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwa Maureen Twesime lutegeezezza nti ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omusanvu mwaka gwa 2021 Makerere Kavule munisipaali y'e Kawempe n'ekigendererwa eky'okufera Kaweso n'abalala batannakwatibwa yafuna obukadde 16 okuva ku Bosco Olenyi nga bamusuubizza okumuguza ettaka erya Kyaddondo bbulooka 1811 puloti 1511 nga lisangibwa Kiwologoma mu disitulikiti y'e Wakiso ekitaali kituufu. Omusango ogwokubiri oludda oluwaabi lutegeeza nga mu mwezi gwe gumu Makerere Kavule Kaweso n'abalala we bajingirira ekyapa ky'ettaka eri ku Kyaddondo bbulooka 1811 puloti 1511 nga liri Kiwologoma mu Wakiso mmanya gasira Kalibala. Kigayibwa nti Kaweso n'abalala batannakwatibwa mu bugenderevu n'ekigendererwa eky'okufera bawaayo ekyapa ekijingirire. Kaweso emisango gyonna gyegaanye n'asaba okweyimirirwa omulamuzi naye kyagaanye. Kaweso asindikiddwa mu nkomyo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi guno. Jovan Kibirige yakusakidde eggulire lino ku Babukedde TV.